balungi abatwala ku Spark TV banenga bwe twabasuubiza Baby Gloria omugole Jonas buli omu ffe tubayina exclusively ffe tubayina olwaleero n'olwokubiri byanjawulomu tugenda kubeera naye atubuulire ye kati obufumbo bumutwala mutakuba ffe tukitwala nti katono katono yatandise obufumbo atubulira awulira atya erinnya mbaleka lirye kati oba terinafuuka lirye mutuule mukalire twogere ne Baby Gloria atuye kati akyayitibwa Baby oba ayitibwa mukyala Gloria. Gloria, how are you, baby? Good, how are you? Bananga okunyirirako. Webale kwagala Spark TV. Waliwo munkola ebikyamu naye kale no problem. Naye webale twagala munange. Okimanyi ffe twakavalinga omukola exclusively. I know. Naye security yali wali bannange ng'oyinza ogamba oba kiki. Agamba Gloria wange bamuganye. No, naye wali otya gwe totulimba. Wali nawe oyagala nveewo oba? Omanyi nali bias nange nga manyi amawulire gaagala nnyo okwonoona gaagala nnyo ebyonoonese. So nange nali bias ate nga saagala kuinvadinga privacy ya family y'omwami wange oba neyange cause si ffeffeka abaali mu mukolo. So but after that I was like actually no problem. Okay. Kakati tutandikire ku kyolwaleero. Olwaleero tuli ku kiwano ku Movit. Olwaleero tuli mu kulaunching new herbal range tuzze ne tujiri launching because twari brand ze tulina aloe vera tulina avocado oil tulina papaya tulina I think behavior and the original one. Okay. So tuzemne tuji launching butongole n'akalanga akapya mami wange yakakola naffe twakalimu yazenga akola obulango nange nzenga mbukola so we had to come and grace the occasion. Okay. Yes. So kati okyali baby pozi bagamba ogenda kusigala oli baby wa Movit paka mwina lifetime kwegamba commitment. Bangamba. Okay. Yes. Oh, how does it feel to work with Movit? Bali okay, family nungi oba? Yeah, very okay. Yes. Dudeyo so very okay. Okay, twala abaluli basaba omwami Jonas Mbutongole kimunange bakoddomi balungi. Yes. Yeah, era nga bwe nagamba luli. Okay. Bakikola which was good and yeah, twabeebaza. Okay. Yes, tubeebaza nnyo. Okay. Away from Movit banange oli otya kati mukyala baleka congratulations bonzita. Yes. Congratulations bukusta. Yes. Naye akawetaako bannange. Akawetaako watugamba tukanoonye ku Gazaland naye nakanoonyezaayo personal saakalabyeyo. Tabana boku bisamu. Ku Gazaland side wawe mba nkanoonyeza. Gazaland. Gwejo leeta semya ntukubira twina tugambe je kali ku Gazaland. Twiniye wa musavinga kote omanyi. Fiance, wuno fiance. Fiance. Atubulire side ki ku Gazaland. Jamubuuza ne details nyazibateerawo nga tebanafulumya no interview. Tugendeyo na busente nga bumeka. And those are like $5,000, $10,000. $10,000. Nenga ku Gazaland kasobola obeerayo. Sisuubira naye abaagala kabeere ku Gazaland gye kali. Otugambe congratulations bukutta. Yes. Hey Bambi, people are so loving. And then atambudako kwa Keisha, I was getting hugs and hugs. Oh my gosh, congratulations. Oh my gosh. The love is so much. The love is I want to be a bride forever. Okay. Did you expect this? No, I didn't. To be honest, I didn't because I know techachiking abantu abamu bulungi. So I didn't think that love would be like that even in the public. Yeah. So I was so shocked, like I was love bombed and I was so happy, like oh my goodness, I'm getting hugs left, right, center. Yeah. Yeah, it was so sweet. Abantu abamu babeera n'eri endowooza nti omuyimbi bw'afumbirwa fanbase ye simanya yeesalako simanya abasajja babeera bamuayinga nga balowooza be possible suitors bavaako then gw'okiraba otyo oba what is your take on that? Yayongedde bweyongezi. Fanbase yo? Yes, yayongedde bweyongezi. Yeah, you see it with the insights, with the engagement, with everything, with the companies I'm speaking with on email, with my company, with okitegeera. So obufumbo bujjiddeko blessings nnyingi nnyo. Nnyo bambi abantu tebalimba nti obufumbo bujja ne blessings. Era temutya bufumbo as long as the person is right. Abasonyiwa okuba advisinga. Ndi mupya naye ka small advice. Oli mupya naye ojja kuba buyina blessings nyingi as long as them kama yabagasse.
Yeah, Yes. I know. Yeah. Abayimbi abalyeyo abatya because you know you're a celebrity, Yeah. you're a public figure, oli muyimbi. Yes. Abatya nga banaye waliwo kati abalina emyaka nga miyitirivu Yes. naye ng'akulaga bannange nze ntya obufumbo. Oyinza mugamba otya? Tebabutya because I've told some people before, Yeah. life on your own is hard, you know. Yeah. So that whole thing of, oh my gosh, marriage is hard, marriage is hard. Life is going to be hard anyway. How about you choose a life partner to do life with? Okay. You know, that's from God. That's going to, that you're going to build yourself with. Going or evolving and building an empire, your own legacy. Yeah. So they should not fear. Yeah. Okay, onasobola ofumba. Ngarachi sifumba. Abantu bakola challenge mami bwe yatugamba mbu gwe ofumba bateekamu amazzi esiridde. You people are funny. Can you cook? Yes, I can. I'm a great cook. What are you best at when it comes to cooking? Sifumba nnyo ebintu biri traditional naye ebintu ebiri gourmet emmere ng'etya ennyo. Abantu bagibuulire. Pasta, lasagna, n'omuceere. Pasta ge macaroni mama. Lasagna kyeki mama? Era nago eringa bagibakinga. Okay. I don't know. Jajja okufumbira. Osobola ofumba oluwombo lw'embuzi? Oluwombo sinnaluyiga. Okay. Kasa tebannadumanja. Osobola ofumba ensujju ng'erimu embuzi munda? Steamer zajja. Ensujju n'ogiteekamu embuzi munda n'akamonde? Embuzi maybe, but any kind. Steamer zajja, to be honest. Okay. Osobola okunyiga emmere amatooke? Sobola okanyiga. Ate osobola odijjawo mu lusuku twalaba nga yo mu lusuku yannema ate nekyala yoppanga yali tesala bulungi mwampayiriza nnyo. Twalaba ng'oli n'ejjole naye nga mwenna teri asobola kuggyayo tooke. Nkugambye naye era mu Kampala temuliimu nsuku. Kati emmere onaagifunanga wa? Emmere mu katale. Onaagendanga mu katale? Faamu zaffe nga ntwala omuto nga tusalirayo oba nga nkolereyo practice. Togenda abantu bagamba bakulaba ng'owodalinga KFC ng'otumya musijje ng'oli ku Star Express osaba manange Jonas ayagala kulya ku kino deliver this. I like because I'm a healthy fanatic. Njagala nnyo okulya ebintu ebiri healthy, so it will push me to cook. Okay. Osobola ofumba ekinyeebwa ky'ebyennyanja? Bannange ekirungi ebinyeebwa bimuwoba ekikeeto. Okay. Something like hard bun. So ebyo nabiwona amatooke gamuwa hard bun nabiwona. Okay. Kwegamba buli ekizibu kimuwa hard bun. Byenfumba bye bitamuwa hard bun. Ne Gloria. Munnange tulina ekintu ekitwewunyisizza. New couples bwe zijja mu town batera otulaga nti ono yaliko n'ono ne surprisingly tetunnalabayo anything. Bambi balingayo of course. Naye nga tetubalaba. Because bantu bavunaanyizibwa tebeetimbatimba. Okay. Yeah, ba ex bavunaanyizibwa. Ba ex bano abavaayo baba abo tewaliyo baavaayo. No ngamba teri ngamba wali abatera okwejjayo tuba mukyala bavunaanyizibwa. Yeah. But wejjayo neweteekayo naliwo you're classier than that. Okay. Yes. Talina kubeera mu fight sense. Don't be like that. Be classy. Omanyi ffe nze ndi wa family munnange Jonas musuubize ate nekirala bwe tuwulira anything nti wali avuddewo Gloria tumukole ki waba okitwebuulirira nga ani avuddewo after oba bali beetimba oba after oba no after ndooza mujja bindekera kubanga obufumbo bwange naye we totugambye nti oba tumukole kino oba tumucrucifying already mumucrucifying nawe batanawakola kintu kyonna kati bakimwefuula nti mumbuuza ekyokukola nji maama ndi mwesalirawo dde ekyokukola. So I think the marriage is between me and him and I. Yeah. Mami ngaabuze nnyo mu camera these days. Mami abadde busy. Ne kukyala yali busy nga yasinga okwetaaga. Yali munyiivu mami yanyiiga. Mami takyayagala interview. Because those yali alowooza temuli cooperative. No, we are. Abaleka mufune whatever you like. Naye okutabeera cooperative maybe. Okay. Tubuleeko okwanjula. Okukyala kwawedde, okwanjula nako kujja. Ate kasa kwa bangi. Okay. Okwo tekuliko police. Mwami Jonas anakukkiriza okuddamu okuyimba. Nabagamba that he's very supportive. Yasinga n'okumpushinga okuyimba. Okay. Yeah. Wali olowoozaako okuyimba secular music?
Sirowooza nko kuyimba secular music. Mpozi okuyimba love songs because God is love. And I think ndi ku myaka egisobola okuyimba love song etali vulgar. But sirowooza nko kuyimba love song. Tujenye, tukole tutya, ekyebekye. No. Muyimbi ki gwe weegomba mu bayimba secular music? Muyimbi ki? Abayimbi abasinga abayimba ennyimba eziri, what should I call it? Eziri, not vulgar. As long as it's a good song, bagala. Do you know vulgar music too? Of course, mpita mukubo bamukuba n'omwera. Muyimba kiro owulira nawe n'ogamba banne bino terusaana awulira. Kwogera oyagala kuvumisa abantu. Okay. Yes. Okay. Kakati munange abantu bambagamba mbu yangu y'okufumbirwa mukyali mwana muto so se n'omanya biki biki. No, I'm 23, so I don't think this is top. Yeah. I'm above 18. How many years are those from 18? 23. Yeah. Kale abasajja bagambe they are heartbroken. They are heartbroken, Bambi Vanunu. Sorry. I understand though, but sorry. I know Sarah. Yeah. Because I saga mbere mukozi. Wano mbere nga wali na ino Sarah bansanyukireko and we move on now very serious maybe on other people. Okay, Gloria, nga tumaliriza celebrity couple kunyumira. Celebrity couple. No couples. I like Ryan Reynolds and Blake Lively. Then Mama abazanyi ba film boyogerako. Naye ba viewer baffe babamanyabo. Tugondezeemu. Babakebereko. Ryan Reynolds is like my man's favorite actor and like favorite celebrity. Okay. Yeah, so nange mbaga ne Blake Lively mwagala ngeje bakwasaganyaamu obulamu bwabwe. Okay. Yeah. Wano mu Uganda kiri kitya? Wano mu Uganda mami wange ne daddy wange. Ate mubayimbi. Mubayimbi nati ne mami muyimbi. Okay, ngamba abasecula. Abasecula. Babani banjis. I don't want to kumenya manya gaba. No, ngamba just be weegomba no gamba. I wish our thing was like No, I like to do my own thing. Okay. Yeah. Chicho oyinza ogamba mwami mbale kati yakudisappointinza abaana babategesa emikolo n'owulamba omuko wali obiwuliddeko mbu omuko munnanga ate afunyeemu kajjaamu awo emmotoka ebreakinze down owange fe abalina bamugamba muvuge mpola ngadduka muvuge mpola nga badduka naye olina engeri gye wamugjawo amangu n'omugamba mbu bamugobye ku lujja nedda bayite bamugobye abeewange naye one of his mums yamuga twin we have to go Jonas we have to go nandi muga baby first we have to take some more pictures ngagamba babe bangobye ku buko kubuko obudde nga bugenze kiki omusuubiza after nga takudisappointinze yajja mu bakadde n'akuweesa ekitiibwa kyemusuubiza bamusuubiza ki musuubiza okumwagala musuubiza okumudefendinga nange nga bwandefendinga musuubiza obutakyuka okubeera loyo nga bwali loyo musuubiza ebintu bingi. Okay. And to the naysayers mbagala nnyo bali bo tebalivaawo nekyala I don't think bava mutima mubi. Yeah. Abamu maybe puliddeko abagamba omwana atusoose oba ki so abamu tebava mutima mubi okuba nti no maybe they feel that kind of delay bavaamu okuwandiika obugambo oba abamu bamanyire okuwandiika ebigambo ku TikTok oba whatever platform so sibafaako bongere okuwandiika bye baagala because I can't control their opinions. Okay. Tufuna di kadi za Facebook TV and TV. Kadi zijja temufaayo. I mean to the viewers nga tumaliriza. To the viewers, continue to watch Spark TV and love you guys. We love you too. Mwah. Okay.